tukomyewo nate leero ku Euroforum nga tukomyewo ate okubaako ate emboozi empoomu gye tuleeta n'omukyala era tukyali wano Norway naye nga leero tukiriddeko mu kibuga kye bayita Bergen nga tuzze okusisinkana n'omukyala Faiza. Nyabo tusanyusa okukola ku Euroforum. Nange nsanyusa okubasanga. 2021. Kituufu. Nono mugenda muyita 2021 mwegendereze mwatwetera corona luli ne mweza muyita 2020 nga bayina okuyitibwa. Yes, ne Faiza webale kujja ku Euroforum. Kale so. Nyabo buuza ku balabi baffe. Abalabi baffe tweyanziza nnyo okubanga mwekumidde ku mukutu guno era tubasaamu ekitiibwa era bambi mweyongere okutulaba era okulaba emikutu n'abalala abajja after me. Yes, Faiza mukyala abaddeko nno akabanga akasamusamu ngera omulebe waffe ali eyo manyi yanjegombye nnyo okuwulira Faiza yani yani ono gwe tulonzeeyo okujja okwogerako naye ku Euroforum. Faiza yani ekyo ekibuuzo kinene nnyo nekangezeeko okikutulakutula mu ngeri gye nsobola. Faiza mukyala Munnayuganda, mukyala Muganda, abadde mu Norway okumala emyaka ndoza gikunukkiriza 8. Asoma masters in odontology. Atakimanyi mu bufutifuti kiri masters in dental surgery. N'atera okumaliriza mbulayo ebbanga ttono buli kimu kiba kigenze bulungi omanyi corona mwaka oguwedde tegwatufuukira mwangu naye if everything goes well n'atera okumaliriza. Faiza ye muntu ali culture minded. Nina groups nyingi ze neetabamu ezigezaako okulaba nga Obuganda ne culture yange njitunda wane Norway. Faiza akola emirimu mingi so ndooza tujja bituukako eyo maaso. Okay, byoyogedde mpulira bingi ku bbanga lyewakabeera wano. Emyaka 7. Course odontology ya bbanga ki? Well, odontology emala emyaka 5. It's an integrated masters. Kitegeeza nti mu kifo ky'okukola diploma oba degree emyaka 3 oyisaawo n'okola kilumu myaka 5. So okoma myaka 3 tolina kyokoze. Yes, oyinza okola emyaka 3 mu Uganda ebeeranga degree ne wano gina kuba 5 so omaliriza ofuna masters. Course ya myaka 5. Course ya myaka 5. Omwaka ogujja omaliriza? Good actually. Nina okuba maliriza. Now if all goes well, kino okubeera. Wakati awo tewaddemu na interruption yonna? No. Tewaddewo. Wakabeera no emyaka 7. Yes sir. Osome myaka 8, osome course myaka 5 ogenda gimaliriza. Yes sir. Obikwasaganyiza otyo mangu ago kubanga course gyoyogerako sisuubira nti olwayingira Norway n'oyingira odontology. Nedda sir. Yes, gweka obigize otya kuba kyemmanyiko twakyaza kwano omukyala ng'atuyitiramu ku ngeri muntu process gy'ayitamu okufuna ndowooza gituyita basic education nga ogattagattamu ebbanga libalyawukanako libadde nemukko ku gwe kyonnyonnyola gwakikola otata nkasoma nga oli Uganda. Nali nsoma nga ndi Uganda but kyali something totally unrelated. Naye kyenakola nga nzize wano nti nali nina already ekintu mutima ekingamba nti ne mu bwongo nti nina okusoma. So already mind yange yali set okusoma. So wentuuka wano manyi wotuuka wano olulimi tetukosa Luzungu mu biseera ebisinga. So kyenakola nti nga nze mbeeranga ku YouTube okwo nenesomesa olunoshiki nengezaako nga mpuliriza bye boogera nga njogera n'abaana nga kugamba nga ntwala extra mile. So natuuka okugenda mu somero ly'olulimi bagenda okulaba nga ate gemmanyi ku myezi 3 oba 6 gye nali mbadde mu Norway nga tebisingako omuntu abadde emyezi. Ye mu abaana abali nga mu P6 ne babayisa ne mwena mu P7. Webali nnyo. Okay. Something like that. Kyo manyola kukikakkanya. Yes. So when natuuka mu somero lye language ly'olulimi ne bangamba nti akakati gwe level gy'oliko olulimi si yeno genda maaso. So okukakkana nga olulimi lusomedde ekintu ekinene nnyo emyezi nga
ena naye nga lulina somebwa mmeka omuntu ali average atwala makati g'emyaka 2 ndoza nga n'esatu okutandika okwogera olulimi olulungi nogezaako n'okuwandiika olulimi olulungi. Toga ku myezi 24 gwe wasomera 3. Nasomera 3. Ne baga promoted to the next level. Yes sir. Okay. Okay, kakati olwaha. Okay, kuba ntulira ekifaananyi nti maybe omulabi waffe ali yayinza okuba nga tamanyi nnyo system ya Norway bwetambula naye nga tulina ekifaananyi nti emyaka egy'ebiri osomedde emyezi 3 then osomedde emyezi 3 oyingira otya ate ogenda okukola masters. Kakati mu myezi egyo 3 natandika okusoma around December. So myezi 3 jagwakawo nga omwaka okugamba 2013 nga gutandika. Kakati no gwali mga gwa kusatu awo. So mu biseera ebyo twalina okubayina oku-applyinga kibayita Vidrigona oba high school. Naye nga nalina high school yange okuva e Uganda. Naye ng'oluusi ogenda okwesanga nga ebintu byetusoma ewaka nebyetusoma wano yes level yemu naye nga kugamba ettulu basiri erimu oba otegeekiriza kugamba. So level yemu naye nga waliwo obutonotono butali bwe bumu. So ne bampa advice nti nsobola okukwata gye emyaka 3 kubanga high school yawo emyaka 3. Nsobola okusoma gye emyaka 3 nemefuna ate ebizibu mu maaso bangambe nti ate kakati koosi gye wasoma wano ate tefaanagana ate kino kiri kitya nengamba omanyi emyaka giri 3 ate olulimi nansomeddeko emyaka 3 nsomeddeko myezi 3 nengamba kanyingire naye ne baŋŋamba nti nina kwegamba engeri gye nsomedde emyezi 3 mu kifo ky'emyaka 3 egya high school nina somera emyaka emeka ena nti omwaka ogusooka ngenda kugabanyamu emirundi 2 kwegamba subject zibeera nga 8 nkoleko 4 nemekutawaana bikyantabula myezi wena osomera myaka 4 high school myaka kati baŋŋamba nti nze engeri gye nalina akajja muno njasomera emyaka 4 mu kifo gy'esatu usually giba myaka 3 naye ne baŋŋamba omwaka ogusooka guno abaana abawano gwe basomera kwegamba gwe basoma omwaka ogusooka nze nja kugabanyamu emirundi emeka 2 nti subject ziba nga ziri 8 nja kukolako 4 nti kwegamba nconcentrating kwezo 4 then omwaka oguddako ogwandibadde ogwokubiri era asigala mwaka gwe gumu naye nkola 4 ezaakola ki ezasigalayo. So wenamalira gye emyaka 2 nga at least level y'olulimi ne experience ate eringa abaana ki abalala kati omwaka ogwandibadde ogwokusatu nkole erya yange namba 2 oba kitegerekeka ngezaako kisika. So wenatuuka mu mwaka ogwali ogusooka ogwo nengamba naye lwaki sigezaako nengamba kangezeeko. So mu kifo ky'emyaka egyali 2 eba gye nandifudde 2 nengamba kangezeeko kugamba semester n'emu ndabe engeri gye nabeera naye munnange Katonda yansaasira nti nabikwata mangu oluusi kugamba nesukulumako oba saagala te kyekyo manyi toli muntu ayagala nnyo compliment ndaba okigonza n'osingako ku balala nensingako kugamba kwegamba abazaalibwa wano kakitwale ntyo sinebaŋŋamba omanyi egyandibadde emyaka 2 gino soma nga wekyandibadde gibeerere ddala n'osinga mu kibiina nesinga mu kibiina olwo osinza osingiddemu n'abawano naye nga kyenzijukira nti nalina ka dictionary nga kaluzungu n'olunoshiki nti bayogeranga ebigambo olusinga ndaba biduka speed oseera naye nga nsooka nenzira ewaka nti omwana adde wa kwegamba gwe bawadde homework ayinza obba nga amala eddakiika 3 kuwaako oyo nenze nga mmala essaawa ngezo nasooka nentuula kwegamba ekisooka olulimi si lulwo ng'ona osooka odduza mu lunoshiki n'olufuula mu luzungu ate oluusi n'oluzza mu luganda ate n'obikola bwotisenga obudde ntwala bungi naye nengamba omanyi nina kyenjagala 2 hours wow kanzikole si emyaka 3 nengimaliriza kakati
Vidregonda oba omaze oba high school ng'omaliriza osobola oku applyinga university. Dentistry, to be honest with you, si nyangu kuyingira first time. What people do is bagezaako batwala free ne bagezaako okutwala subjects ne baziddamu ne bafuna marks ennungiko. Ne Katonda yannyamba nti grades zenafuna zansobozesezaawo okufuna nagiteekanga first choice nayingira immediately. So chovola nti najja munno but within 3 years nali maze Vidregonda oba high school neyingirawo a masters badging immediately. Yes sir. Okay, so emyaka 3 Vidregonda gisomye masters ogitandiseeko. Yes sir. So gye gino emyaka 5 egikwatagana ku myaka 8 gyogayi, so ebbanga kumpi lemaze no way. Yes sir. Olimaze osoma. Ndimaze nsoma. Olwokola ddi? Kakati ekyo kibuuzo kirungi nnyo kuba abantu bangi bakimbuuzizza. Naye mpulira nti abamu mubeera wano musoma mwongera ebbanga ate okuba nti mumanyi government benefits kuditibi nti naabo walonda big fish osobola okubeerabeerako awo. Kakati difference eriwo nti nze njagala nnyo okusoma naye ati njagala nnyo ne ssente nze neekoleredde. So kye nakolanga nti dentistry it's a full-time study. It's full-time course. Kitegeeza nti ntandika ssaawa 2 ez'okumakya maliriza ssaawa 9 ez'olweggulo. So kye nakolanga nga nkeera ku makya nengenda ku ssomero nenfuna shift kugamba nali nfuna ekyeyo kye nali nkola kyenkyakola ku weekends mostly right now. Naye kye nakolanga nga wenva ku ssomero nga nsala busazi paka ku mulimu. So nga ntandika ssaawa 10 ku mulimu paka sawa 4 ez'ekiro nezire wakane nebaka and the next day. So nafunanga obudde obugenda okukola nga nkeera ku makya ssaawa 2 nga nkomayo waka ssaawa 4:5 every single day. Wano ndaba omuntu ali focused, omuntu ali goal oriented. Yes. Ate nga olwana nnyo ogiremereko nga bwedi. Yes sir. Yes, and dentistry. Yes sir. Ndoza CM ku professions zili popular wano. Yes sir. Nego lwaki osalawo mu nnyanja ogenda okulonda ekyennyanja ekisinga obunene ofafaagane nakyo ate nga lino obwennyanja obutono nga ate ne ssente era ozifuna? Actually nalina bingi bye nali njagala okubeera naye nagenda nentuulako awo. Nagenda wa dentist one time nga nakajalo North naye nga kwegamba na visiting aba dentist ab'enjawulo naye nga temuli muddugavu nga talimu nga wabeera mwali nga be bana oba ayera oba akola kikwegamba nempulira nengamba nti naye lwaki ffe tetukiyingiramu kyekinene nnyo ekiri awo kyekinene nnyo ekiri awo. So nengamba omanyi ngenda kusoma but I don't want to do emirimu emirala abalala gye bakola, no offense. Naye nagamba nti naffe katuveeyo tufune engeri gye tukwata naffe ku bifo ebyo ebinene big fish nga obiyise. So nengamba nti the only courses zendaba nti zitusobola okuyingiramu is maybe medicine, dentistry n'ebirala bwe bityo. So natunda medicine, actually medicine kwegamba yalinga first choice in the beginning. Naye balina kye bayita tunos nti kwegamba bayinza okupostinga eno neri ate nali nti obunyogovu nengamba bayinza okuntwala mu North nenjita. So dentistry ye yalinga kwegamba yali fitting mu schedule yange ne the fact that njagala nnyo okukola at the same time nga nsoma. So that is why na focusing up where. Wow, kiwulika kano kogambyemu nti watunuulira noga nti lwaki abaddu tebaliwo. Yes, twakyazaako wano omwami omwembabega yali Finland awo nga ye ideology eri nti njagala nnyo okukola ebintu ebizibu abasinga bye batakola nti mbenga bannoonya bunoonya naye walinamu kakantu wekati naina china ekirowoozo ekyo ekompule nowe amannyo kyekimu ku byebbeeyi goteewanikako nga teweeseetinze bulungi nnyo. Okay, naye wali mukano njala nkola nainamu ekyo nti njagala bantu bankubira essimu nti oliwa si bino nti ate nsobola okugenda mu kugamba wotegeeza abantu tushaliza nti mugwira oba munnansi munoweja. No, njagala buli omu abenga ankubira essimu nti oliwa nzije ncha ku makya njagala kola point. Endowooza yeeyo bwetyo kubanga nze kulange ndaba endowooza
yabawanguzi nnyo n'ensula yonna network gy'okuuma olinayo ko abantu bo-inspiringa okulaba ebintu nga ggwe well ngezezaako okwogera n'abaana abamu waliwo abantuukiridde nga baagala okukola kosi gyenkola obaoliawo ne kosi endala ezifaananyizaamu ng'eno so ngezezaako okwogera nabo bawadde amagezi mu ngeri gye nakikolamu oluusi abamu baagala obakokingamu mu subject emu oba endala so ngezezaako okulaba nga sirinzeka yes kubanga tulina abamu bagita syndrome eya typical African nti twagala nnyo okulivinga nga olwa pyramid eri waggulu eri tubeyo batono musigale eno tube nga tuba controlling nti gw'omanya nti olina kyokola ekiri extraordinary tolina balabo kyagaza naye tekirungi nti gwate okikola bwe tulina ebbanga lyosomedde netuna engeri gyemanuvaring through ndaba omuntu ali so focused ndaba omuntu alabika nga ali multitasking ebintu ebyenjawulo ki ekirala kyokola besides okufaafagana n'ekikosi ekinene weekiri nkola bingi ebiri nkola bingi first of all nina culture group gyendimu bagita Fargespeed so group eyo Fargespeed nga kitegeeza kyekyo kwegamba eringa wolaba nti let me explain how it works first nti omuntu kwegamba nyinza okuba nga nva Uganda ng'ova Congo ng'omulala ava Norway oyinza okuba nga olina oluyimba lwokwegamba memory yakuyimbira nga muto nga nange olyanyimiranga nga oba nga naatera okwebaka sirikawo baby so wenzigattaawo kwegamba zirina engeri gye zimixinga ne zikola kwegamba let me say neziblooming into a beautiful flower obategera kyengamba kiyinza okukwata olaazi nenyimba kangamba engeri basa omwana same message oba obeera Norway oba obeera Uganda oba obeera it's the same thing so ozikwata n'ozigatta wamu n'olaga culture eno neno n'olaga nti despite everything tuli muntu omu kina engeri gye kilifting meeting point for culture thank you so that is what I do ye group yange gyendimu nti we get songs different countries different cultures mix them together neza Norway we get netukola show kino kibadde mubanga ki myaka 5 omulala yandagadde okiyingira mu nganzi nkola nti kakati Fargespeed yayitandikira mu Bergen ne kakati kwegamba egenze yeyongera mu bifo ebyenjawulo so Oslo egirina osobola ogenda mu Trondheim wonna kwegamba kati ebifo ebinene osobola okugenda n'ogamba nti nina omwana wange naye njagala kwegamba aleme kubeera nga ali awo kugamba lowooza tewali kirala kyonna other than kyamanyi alina ddala nti kalowooza adda mu nsi munooja neera ajja kumuyigiza culture ye weebala nnyo naye ng'omwana oluusi yandigambye nti waliwo omuntu bw'ati wali n'omuntu bw'ati tufaananya ki ekimu n'ono okitega naba nga kwegamba nga teyeerowoozaako oluusi yekka ng'ali open minded nga mu both culture n'olulimi n'engeri abantu gye babeeramu kirungi nnyo okuwula omuntu bulaaya ng'afaayo nnyo ku culture ye omulabi waffe atulaba tuli ne Faiza Hannah Jensen yes mukyala myaka 7 ku Norway naye nga natera okumaliza masters in odontology awo culture kyekimu ku byokwatanga value enkulu ongambye okola bingi biki ebirala nnyo ekyokubiri kwegamba nkokinga abaana nkokinga abaana nti ninayo sika company naye waliwo abankubira kwegamba ne bangamba netaaga obuyambi with this and that wenfunayo awange emu nga nvudde ku muno oba rent free nga ngenda nga bakokinga mu subject mu oba endala bayinza okujja kwegamba nga waliwo namba emutawaanya mu math oba mu luzungu oba mu lunoshiki nangamba omanyi netaaga obuyambiyo nina kugamba ekibuuzo mu the next 4 days naye simanyi wentandikira nga mala jangu tutuule tubimenyemenyemu tulabe ebintu bino byonna bikwasaganya otya ndaba osomesa okokinga abaana oli musomi olinayo culture group mpozi ekirala kyokola kubanga okola bingi njigiriza abaana amazina ga culture okikola mukiri ekibiina but thing is nedda nina natandikawo company ngeyange enayo company ndala eyo company ndala naye ekya coaching company ndala
Yes. Ekyokuyigiza abaana abazina. No, kachiri bachiti. Nina company yange. Nga yo eri mostly culture oriented. Company budget bati. Yalinya lyange manya gange. So ogisearchinga nejjange kulaga nti ono kwegamba ebintu bya culture. When it comes to osobola okumbukinga obaka ngamba oyina abaana nga kwegamba oyagala show for example y'abazadde nga you need help for example with an African dance oba oluyimba oba ki nsobola okugenda ne mpayigiriza. I've done that actually in many cities. Bambukinze naliko Trondheim, Madeke Stavanger, Bergen of course, Madekwana mu Oslo. So ojene njogere egamba nti leka success yekogerere chengeza obabika ebigambo eko ina bitono naye nga profile nene bulala kino kirayi kyakyokola ekira kyenkola nina group ngovuddeko kweri eya culture nina band bana mweyagalidde bulaya nina band tulimu abantu 7 nti tufena tuva mu kwegamba mu nsi ez'enjawulo naye nga what we do bachita spaces token ono mu rufuti rukiza mu rufuti oluzungu kali oluganda kakati kitegeeza nti kwegamba obanga omanyi tulina abakadde obabeera CKM obabeera waliwo kwegamba n'abaana olusa bali waliwo abaana olusa bali mu malwaliro nga abeetaaga some kind of entertainment. So what we do is we make music netugenda nga band netugamba nti okay leero sawa 10 tuli mu ddwaliro bweriti. Bino nga byolaba ku gundi ku nga bisera bya Christmas. Thank you. Yes. Kakati netugenda mu kangame mu ddwaliro ng'eryo ne bakuŋŋaana netugezaako bayimbira netubazaamu essuubi netuvaawo oluusi netugenda mu ddwaliro eddala abaana kwegamba balina kansa kwegamba netugezaako okulaba nti bintu kati ndaba bitaano ebyetengereddewo munsi. Ki ekirala kyokola? Ekirala kyenkola ndi into real estate naye tebiri wano biri waka. Naye nga kuga real estate nti ekintu nga owebulaya yetaaga okimanyako. Ate real estate gwe byokoleka bitukwatirako bwo. Kitegeeza kugamba woba ngozeeyo waka kyendiko ndimu Airbnb. Kitegeeza nti woba ngoze waka nga toyina kwegamba abantu abasinga osobola okudda ewaka n'oluusi oba oyina gy'olina okubeera gy'oyagala okubeera mu mikwano gyo nga toyagala tukumpuna mukadde saa 8 za kiro. So nina kwegamba oyagala kujoogamu. So nina omuntu wasobola okutuukira oba okubeera ebbanga eryo emyezi nga 3 oba mwezi ba weeks 2 oba nnaku 5 omuntu wasobola okubeera wali safe n'addayo waka. So it's a Airbnb naye kwegamba eri more like a hotel than an Airbnb. Omanyi waliwo abantu nga nze abakkiriza mu kuwagira abo abakuli okumpi oba okusooka ababo. Manyi waliwo omulala atulabiyo eriwako wano owandiwe wano nandyagadde lwagenze Uganda amukunye ku apartments akusanga wa ku Facebook ati akuloonya nti sorry ku internet. Kakati osobola ogenda ku Airbnb n'otypingamu Kajansi Vacation Home. So woteeka mu Kajansi Vacation Home ennyumba ejja immediately. Oba osobola okumpereza message ku Facebook mu mannya gange eryo Hannah Faizan Jensen n'ombuuza oba oyagala bifaananyi oba oyagala more information about the house n'ekunyumira netutandikira oba kwegamba nyina emikutu mingi gy'osobola oba osobola okumpereza email. Nyawo actually sigenda kubuuza birala komayo gyamuonaebiralika. Yes naye bino ebisisuya nti it's just a coincidence. Kubanga era okimanyi ku network z'okuma fulaya nti waliwo endowooza nti kulaya si kyangu kyakolako investment oba kukolako business. Gwe bino byokola omuntu atwala mu category ya business ng'ogyeko real estate ekyeka ne bingi byokola wano. Kiki ekyenjawulo ekyo ky'olina ekikuleetera okukola ebintu mu mbeera extraordinary masi? Kyekyo ekyenjawulo ekisooka I think be determined. Manyi kyenjagala nedda sa nedda kakati
obuzibu tulina abasinga tujja wano naye nga tuloza ebintu nga mutwalo nzize wano nina kukola kino nina okukola kino kitegeera so nze in my opinion wosooka n'otula n'ogamba what do I need to do first notandika nogeza kugamba nokituusa bwekituusizza nga tunakwatagana nakirala kitegeera ebyange biringa nti contradictinga byenkola naye byonna byonna kwegamba bibadde ne time frames kati okusomesa abaana kwenkugambye I don't do that every day ebeera contract emala ekiseera bino nti ne baŋŋambye enswa zifuna n'oziteeka mu ssente oba okyala nti baŋŋambye ate ensene ezaafunye ate emisumaali gifuna awo oba otuusa okutomera kyetaaga n'okwata ekintu kyoyagala n'ofunayo passion n'ogipasuwinga paka wootuuka n'olaba nti kati ninawe ngituusiza before n'okwata ku kirala at least gezaako okulaba nti oli consistent mu kyokola yes naye kati bino biyinza okuba nga biri nnyo ku passion biri nnyo ku culture naye gwe olowooza ebbanga limaze muno abantu abatatekinze path efaananako bwetyo obaoliawo yandibadde most recommendable waliwo of course abajja wano nga balina okusomozebwa okw'enjawulo ne obuziteewako obuvunaanyizibwa bungi nga tasobola kutandika kubeera mu bbanga yonna nga asoma naye ate newaba wali nga obulamu bwonna bwabulina 22 years 25 years ng'ensi akyagirina yonna gwe olowooza ntu aweza bbawo amagezi ki nga ddala nga beewaffe njogera ku beewaffe kakati one thing you should know nti wojja wano munoowe emirimu gyegiri but kisinzira kwegamba ssente zoyagala oba waawe oyagala okubeera okushiga kinza kugamba nti wembanga njagala kubeera mu life gye ndimu nga bwe ndi nfuna ekyokulya nsobola kwegamba okwetuusaako bye nsobola nga weeyagala okukoma osobola okukoma but if you want okuvuga ku motoka ennungiko if you want something extra then you have to go a little bit extra kitegeeza nti wemanga ndi comfortable mu kusiimuula it is okay it is very okay wobanga kyowulya kyoyagala but nze nandirowoozeza nti oba ovudde gy'ovudde oba ovudde Uganda ng'ozze wano it means you're looking for a better opportunity nze kyendowooza nti wandigezezzaako okulaba nti osoma n'ofuna kugamba kosi egezaako kugamba eyinza okuwa ebyengera mu maaso ga tosuubira nti ojja kwagala kuvuba byennyanja bino ebinene ate ng'olinaokalobookasuke wano okitegeera bwekiri if you want 5 years is a long time nandibadde nsobola okugamba nti nkola nenfuna sente ezo but in a long run okitunuulira nga malirize ebbanga eryo ojja kwesanga nga ate sente zenfuna ne biki ebikusomeza mu bbanga eryo osaze okusacrificing emirimu ne sente ennyingi omulundi ogumu biki ebikusomeza mu bbanga eryo wange nawe nkugambye nti abantu abasinga ojja munoowe what you think about is sente so abantu abasinga ebajja wano kalimu oshegera so oluusi maybe nandyagadde ne kugamba ng'omuntu yenayina n'ofusuka n'oyola ku sente ezo in the beginning so oluusi ndoza mbadde mu challenge before nga sinaba kukwasaganya byenkwasaganya right now nekirala nti oluusi nti nandyagadde okubeera free nembeerakawo nga sina kyenkola naye nkwasaganyiza kugamba nkola ebintu bingi though ebyo tebiri I don't do that every single day nga yokugambye nti ebeera contract oluusi naye other than that sisasula school fees naye Faiza kati mbuliraako mu reality gwewemanyi olina network gy'okumu olina bano bosomyeko nabo could it be that you're one of the lucky few kuba baabo banno basinze mu kibiina bakubuusiza ebibiina oyinza n'okuba ne Kampala gy'osinga banno kati ffe nga olimu abo abatono abali lucky abasobodde okubanga ebintu bitambula nga babyagala oba kiyinza nakubanga waliwo fact endala kola okudiscussing minority nga tugenda kukwata ka minority tubesingeko okudetermininga fate y'abalala kiri kitya nedda nze well maybe a lucky factor could be there naye I have put in the effort I have stayed up many nights okusoma because nina test the next day I have sat down nengamba nti
ntudde wansi nina show encha nina presentation nina abantu bengenda okwogera nabo there's a conference somewhere what am I going to talk about nemala 3 hours ngandi awo ngenda kwogera ono gundi agenda kujja ono leader agenda kujja what am I going to say that is going to make sense oshegera so I've put in the time yes I might be lucky naye it doesn't it's not enough. Okay, so what's that time? Okay. Tademo time. Ndio lucky ndio kwa weli. Yes. Nele sanzo omuntu agikolera. Thank you. Okay, kirengedde twakubanga olwali mwina somera St. Kalemba. Ngera tulogamba nti kiringa kopera mwana St. Kalemba. Ndio musanganga. Okitayera. Mwe wanga bali abana ona cream abere. So naye so. Oshogede nyine kisanyusa nnyo okuwulira endaba gy'olaba ebintu. Omanyi ebiseera ebisinga Abaganda baganga kwebwa muno. Ebira tubigira ku balani twalinga gye babikozeemu. Kyammanyi nti waliwo Omunayuganda ali Norway oba ali mu nsi endala. Ngaliwo ekintu ekyenjawulo kiyandirabye mu ngeri gy'okozeemu ebintu. Iwaawo tulina ebitukwata tubamu n'okwewolereza naye ate abalala bye bakola. Almost teba byamagero nga ugamba nti there is determination sacrifice oba oli awo no prioritizing n'okulondawo kyekisooka. Yes, Faiza tujja kusooka tufunemu ka break atono. Yes sir. Tutandikira awate. Yes sir. Omulabi waffe wekumire ku Yellow Forum. Kale siri kajangweno Anya kuwa baby wange We mama we Anya kuwa baby wangoyo We mama we Kale siri kajangu We mama we Kale siri kajangweno We sili kire jangu Ningena nawe Mwana wange Wesilikire jangu Ningena nawe Kwagalanyo Wesilikire jangu Ningena nawe Mwana wange Wesilikire jangu Ningena nawe Kwagalanyo Anya kuwa baby wange. Yes, omulabi waffe okolera ddala bulungi okwekumirako. Tukyali ne Faiza Hana Yensen. Mukyala alina profile mpanvuko bbanga lyakabaye emyaka 7-8 enendooza profile toyinza gimba gineekwenkanaawo. Manyi omuntu omayinza okuba dda agoberera ayinza okukola nga profile nene nnyo ng'emubiri nganga oba ebiteekawo obuteesi. Ebbanga omaze wano emyaka 8. Yes. Naye mmanyi abakyala tebatera kwogera myaka gyabe. Naye myaka ki gy'otasussa bwe tuba tukibuuza bwe tutyo? Sisukka 3. Tosukka 3. Okay. Kati omuntu kati asobbigattagattamu awo kubanga ekyamazima okusinza ku bbanga engeri gy'obisomamu bireka nga bingi nnyo. Naye kirungi omuntu ekifaananyi abeera akifuna. Buli muntu alina moment ey'enjawulo gy'ajjukira. Moment ki ennowe wano gy'ojjukira mu ngeri ey'enjawulo? Well, I've had a few moments. My proudest moment is I was invited together with a group Jenakugambi in the Parisville. I was invited to perform one of palace mu lubiri lwa Kabaka w'ennomwe wano. In front of Kabaka nyini ne mukyala we n'abaana nga olaba, royal family. I was invited to perform on his birthday and I felt so good kubanga I was in a gomesi. Omanyi ebitima byali bingi nnyo nga baminisita bawano baani bona bali bangi nga bazze. And I was like, you know what? Ngenda kuvayo ne gomesi yange.
bali bambadde abaana abalabe nali ndi nabo bambadde engoye traditional clothes eza wano nengamba kangene ne gomesi and for some reason buli omu yambuuzanga nti oh my god where is this where is this dress from, it looks nice, and I'm like it's from Uganda. So it made me feel so proud. The camera buli wejja enengeri gyekoma mu makati we nali ndi and it was amazing. Wow. It was amazing. That's my pride. Ekigifula enjawulo nti wali mu gomesi. Yes. Opotraying ekifaananyi ky'omuntu ali proud ku culture ye. I am. Gwali mwaka ki? About 3 years ago. 3 years ago. Kyemmanyi nti akantu ku YouTube yandyagadde okukalaba. Kale kwekale. Wekale. Yes. Wekale. Omanyi abantu bano bavalinga nnyo ebyabwe byonna. Yes. So nga ate ba respectinga nnyo n'omuntu abalaga nti abalinga ebyawaabwe. Yes. Nange kyenayiga. Yeah. Nti wolaga nti n'ekikyo kifaako nnyo balina engeri gye bakutwalamu a little bit different okusinga ku muntu omulala ali awo ng'agezaako just kubeera nga bo. Ate nange nno nzikiriza ddala nga ggwe. Nange ndako omukolo we nayitibwa wano. Namanya nze omukolo agenda okwogera nenyambala ekanzu. Era experience nga bw'okinnyonnyodde experience emu ate n'ebibuuzo biba bingi nnyo. Kati nno gwe olobeera awo ng'olina ambassador atali muwandiike owa Uganda. N'ekirungi nnyo ekyokuwulira era omuntu akyayinza n'okusuubira nti mu layini y'emu ebintu bingi by'otambulira nkuwulidde wayogerera ku culture by'okoleramu by'otambuliramu naye ate olinayo ebintu nga biri typically Ugandan. Yes. By'okoze wano mu mbeera eyagazisa aba Norwegian oba ebibaguza mu ngeri emu oba endala. One thing I know that I usually do is when I'm ogenda somewhere, ngamanyi omukolo ogenda kubeera ku people of, all sorts of people. I try to dress the Ugandan way. Yeah. Nti sambala gomesi nti buli wamu ngenda kwambala gomesi. Neteekamu akatengi kange, nenyambala mu ngeri kugamba making omuntu okumbuuza nti then conversation jatandika, oh this is from Uganda, it's this and this. Ogenda kulanga interested nga mwogera nga kali mukazi. Ate akagade ekyo nno nze ndowooza kizimbira ddaaddaana ne esteem okwongera okuba nga olaga nti oli proud ku nsi yo. Yes, I am. Yes, obalaze ofaayo nnyo okubaagazisa n'okubalaga ennyambala gye twambala. Waliwo ekirala ekitypically Ugandan. Ekibuuzo kino by the way nkibuuzizzaako, tulina omukyala ge twakyaza ennaku ezo nambuuza ekibuuzo ekyo ekimu era nkibuuzizzaako before. Essence mu kyo eri nti nzikiriza nti buli munnayuganda gy'ali Uganda oba amawanga ag'enjawulo ffenna gye tuli kirungi nnyo obeere proud ku nsi yo despite engeri gye tufugibwamu. Yes, n'ekyo kyo kisigala. So waliwo ekintu ekirala mu time eno this past year corona we yali omungi bafuna information from World Health Organization ngegezaako okugamba okutangira abantu okusiiga obulwadde abantu abalala bayi oba okunaaba ngalo kozesa sanitizer n'ebintu mu tulubeeri. So kugamba abanoshiki kye baakola bagezaako okuvuunula information y'emu mu nnimi ez'enjawulo mu bantu abali wano mu Norway kubanga Norway erina abantu bava mu nsi za njawulo. So balina Oluwarabu, Oromo, mu nsi za njawulo. Kakati batunula nga temuli Luganda. Abannayuganda mu Barigen tetuli bangi naye tuwerako. So waliwo eyali andabyeko before nga njogera about Uganda. Oshegera ngeri gye nali nyambadde biki. Yes. Kati n'agamba kugamba yansaba ennamba mu ngeri ya nyinza okubamu ne nyinza okubamu n'akalimu samwe yampa ennamba yo nengimuwa. So yabawa ennamba yange aba commune ya Barigen ne bankubira ne banga mumanyi twetaaga information eno okuva mu Norwegian to Luganda kisobola. I'm like mukireete. Ne bakireeta yali information n'abangalo kola kino ngera omanyi information we yali nenjivunula mu Luganda kati eri ku site. So information eri mu Luganda ku site yaffe. Wow, kino nno kye bayita okwetega mu kkubo ly'omukisa. Yes. Ne gukusanga ne gukutomera.
Yekuba okwambala obwambazi n'engeri weportrayingamu kisikiriza omuntu okuba nti omusanguzi ajja kubonaku gwe. Eryo nno nze kulwange ndaba nga ddala ddene eri ennimi zaffe generally eze Uganda. Kuba ndowooza Luswayiri ddwo kweli netuyinako Luganda. Ngeri bagamba nti every journey begins with a step. Osanga biyinza okugenda mpolampola bityo nga Oluganda lwongera okumanyika oba n'ennimi endala. So webali achievement ate ku lwa Uganda at large. Yes, manyi buli muntu abane wabeera ku peak ane wabone moments gali down. What is your worst moment? Worst experience in Norway? Well, Sijagamati, I've had an absolute worst, but I've had challenges. Mulimu abantu bangi abazalawa, if you know what I mean. Zalawo Zalawo abayiwaranka. So ogenda kati yinzo kwa example, I work nina internship gyendikoka right now. So omuntu ayinza okujja nakulaba nga wofaanana n'agamba naye abisobola ona asobola okunkolako n'omugamba well I am the doctor going to work on you naye ng'alabira ddala there is something missing. Oshegera so kugamba oli akutunira na impression ye ndoza nakuto n'agamba ona alabika I don't think she knows exactly what is supposed to be done. So mulimu zalawo w'ekika ekyo. Sifunye nnyo challenges nyingi ku the culture part but mostly ku my school. There's some acceptance. Ekyaganye ejja kujja esaaga but ekyaganye ejja kujja naye of course olaba wakwata ki big fish kikosi bwe kityo kyezo already ne esteem gwe ng'omuntu ogirina naye ndoza kino kizibu ekiri jeno mu ffenna kyetusisinkana ku levels ez'enjawulo gye tubeera naye nina omugezi gwe twakyazako wano ye nga argument ye eri nti ffe bennyini olumu twevictimizinga mu mbeera eyo kigamba otambula nga towa muntu chance yabutakuzalawa era engeri gyeweportrayingamu bye tukola bintu ebifaananako bityo naye ndowooza buli omu alina ekyengeri gy'ayinza okiyigiramu. Yes, naye Faiza twogedde ku bintu bingi era nga omuntu ayinza okutunuulira nga kaboto ka information akali awo kuba okonye ku bintu bingi naye nga omanyi nti gakuweba munno and we learn from each other. Waliwo omuntu ali eyo munnayuganda ali Norway oba ali mu nsi ez'enjawulo ng'alina byandyagadde okuwulira okuva eri omuwala omuto nga ggwe asobodde okubaako kyakyusa mu myaka 8 gy'abadde ku biro ng'oba oli oyo abaddeko 15 oba abaddeko 8 nga go even less muwe ku magezi ku ngeri gy'alamu ebintu. Kino nkitunuliza ku reference nti abantu bangi abajja kuno nga balina big dreams potential nga nnene gye balina mu bintu eby'enjawulo naye integration eyo nebanyiga onatuuka time nga ali wasted si wasted nti alina kyakola naye wasted ku kirooto kye yalina ne ku muntu oli gwe yalina gw'olabika nti wajja wano ate n'oyongeramu bwogezi giya. Speak to the world on how to go about such. First of all, kiyinza okugamba nti be determined. Wogamba nti I am going to do A, B, C, D. Do it. Take that extra step. What I know is tosobola kubeera wano mu culture n'otuula ssente ne zijja gy'oli. No. You have to do something. You have to start somewhere. If you want to drive a good car, you have to go and get it. Naye Faiza abantu batula mu ntebe zaabwe kati mu nsi nga zino za Scandinavian ezera system ennungi kasente ne bafuna ssente okuva mu social fund. I understand. But olaba ssente ezo it will be enough okufeedinga n'okukola by'olina okukola mu nyumba but that will be about it. Obanga you're comfortable in that life, that is also okay. Osobola okutuula ssente ne zijja n'olya ne weebaka. But if you want something better, if you want something bigger, then you're not going to go couch here. You have to go out there and, do something else. If it's possible, obango China mo amanya agasoma, please go and study. For now, of course, it will make a difference. Never am, as in the evening, if you want to work during the day, or working in the evening, still the same thing. For now, of course, it's soma, the more you add, could be trouble you. The more money you earn. You can do that. That is very important.
ate abatasodde funa chance esoma atasodde funa chance esoma yes oyina okugamba oyina okukola nnyo totuula n'olinda nti gavumenti egenda kuyamba okukola abcd please omulimu gwonna gwofunye tonyooma mirimu si buli omuntu alina kuba dentist si buli omuntu alina kuba doctor si buli omuntu alina kubeera lawyer we need people everywhere other than those big professions naye nga kyokola kiteekemu amaanyi kiteekemu passion n'oba nti osiimuula oli bosi okasaala nti osiimuula bulungi ajja kwongera ssente ajja kutwala ewaneneko ajja kufunira deals endala so whatever you do take on that extra step take on that extra energy and everything will work out. Yes, nyo webale nnyo ebigambo biwomu nnyo. Nina kyendabye okumala akabanga nti ku Europe tutawaana n'ekizibu kya dinaayo okugaana okukkiriza naddala abantu abatusinzeeko oba abakola ebyo twaloota nga tuli Kampala nga babikola kuno ku Bulaaya obuvuyo okugamba embeera eraba ebintu bw'ekyo enti naye nga tumaliriza obaako ebigambo ebisembayo beeyogera ku ngeri ki omuntu gy'ayinza okulwana ne dinaayo eno kiki empita dinaayo nze ndi professional chemist kuva Uganda wano sisobodde kola nga chemist weewaawo ate nkola emirimu emirala nti naye nze nayangwa okukkiriza nti market ya chemistry teyanguye wano nga okay you push on naye ati kuno kuliko abantu nga tebali lake nga gwe nti wabeeka ng'oli mu field y'emu no catching up no moving on ng'ekyo kyokka kibaleetedde obudde okwonooneka oba n'abalala okuba nti tebasobodde ate okunywa mikisa mirala gibeetoolodde nga tumaliriza winding up n'akalowooza awo. Well, first of all, kyolina okumanya nti kati ovudde eka oze in a new place. As much as twagala nnyo okubeera nga tuli stable mu mbeera eyo nti wemba nali doctor eka nina kuba doctor wano. Sometimes it doesn't work out that way. Olina ogezaako okulaba nti okay, siri doctor right now. What can I do that is around that? Oba tokisobodde nga kiganye. Try something else. Because oyinza okusigala ku doctor ne bagaana okuwa ate n'ogira ate n'olema ku ekyo ne bikutama wekivuddeko. Try as much as possible okulaba nti well wekiba kiganye I can do something else. Tobeera bakita thinking inside the box. Gezaako okugamba okuwideninga your spect. Wekiba nga kiganye kino well it's not the end of the world. Osobola okukola ekintu ekirala. Kosi gye nkola kati si gye nali nsuubira nti gyeniinza okukola back then. I had totally different dreams. I'm doing this right now. That means nti senga nali ndi ku kiri ne bagaana okukimpa right now nali badde nga nkyaliko ekyo luusi ne kinzija ku mulamwa ne nga mumanyi tebakimpadde sijja kikola. Kambite byonna kankole biramu. Okay. Naye akadde ke tulimu tulinayo nnaku mbale bubale okutuuka mu kulonda sinza kuviirako awo nga tombuulidde naddala gwa investinga ne Kampala nga tombuulidde gwe kikyolowooza political atmosphere eri ewammwe gy'osibuka. Well, it is very sad nti there is a lot happening at home. Abantu bafa, innocent people abatabirinamu, and it is scary for any person akola business. It is bad enough nti corona naye waali there are lots of losses naye ate okubanga ne security naye eri awo bwetyo kwegamba tulina kugamba oba tulina nawatandikira sometimes kakati omuntu nga investinze eka ekyadondo omuntu aba investinze eka abamu ne scare yo nti what if something happens nakola nti natandikira oba so otyamu naye I mean we have to stay positive at the same time nti si byangu what is happening is not okay naye tulina okugezaako okulaba nti ate naffe kwegamba tetwetuddeeko. Do you see any window of hope? Yes, I actually do. No period ki wogiraba? In a short time. In a short time. How short? Very short. Very short. Short enough. Short enough. Okay. Webale nnyo nyawe essuubi eryo ndyagadde nnyo era nga nange nzikanya naawe. Yes, sir.
nti biringa bwe biri naye ate tulabyeko ebibadde wasi olwali tulaba nga ate yali akulembedde ate kakati yavaako the chaser becomes the chesi. So webale nnyo nnyabo kaddaako webale nnyo ebigambo ebyo birungi nzikiriza nti omulabi waffe ali eyo waliwo ebyo byabadde byapiikinze waliwo ne comment oba oli awo gyagala okugattako kyagala okubuuza kyatategedde bulungi ebyo byonna tukusaba teekawo comments tukusaba emira okusharinga message eno era tukusaba nti mu mbeera ey'enjawulo baako naawe message eno gw'oyongera oggiwa singa eva ekutteko twagala okwebaza Davis Bukenya mu byuma omulimu munene ssebo gw'okola n'ekitunzi waffe IZNUG Faiza Yensen Bargain ekibuga ekikulu Bargain ekyanno nyabo webale kujja mwakumane Brexit by the way well it's in process omanyi tugenda kufuuka nsi entongole tuve mu Norway okay tubadde ne Faiza Yensen mwebale nnyo okuba naffe mwebalire ddala